Zamanya Bayibuli ez'omwaka gwa 2024 zikyayinda ku mpewo za 93 Kingdom FM ne KTV ng'omuwanguzi wa kusitukira mu kyapa ky'ettaka ekinaamukwasibwa ku kisaawe kya Old Kampala ku Annual National Prayer Day nga 31 omwezi ogujja omwaka guno. Bangi bazeetabyemu ne bavaamu n'ebyapa amannya gaabwe nga kati okusinziira ku bukwakkulizo bw'empaka zino Omukontanyi takkirizibwa kuddamu kuvuganya kasitaazi wangula kiwa omwaganya abalala okuzeetabamu. Omukontanyi mutabani wa Katonda ngono yakeetaba mumpaka z'amanya Bayibuli emirundi egiwelera ddala mukaaga akakasizza nti ku mulundi guno ekyapa kikye era alabudde bonna abagenda okuvuganya naye ku mutendera guno okwenyweza. Kino ekyapa bonna oba kampuni ki oba kampuni ki bandibadde bakiteeka mu mannya ga mutabani wa Katonda Israeli Miro nga bukyali nengenda nakyo 31st December wali mu Old Kampala nveewo nga nange ndira ndi road muli Omukontanyi ajenga asuubira ngenda muwangula. Mutabani wa Katonda annyonnyodde ekimuwaliriza okusigala nga yeetaba mu mpaka zino wadde nga zenga tawangula. Wadde ng'ekyapa sinaba kifuna nti buli wenzi jja mu mpaka zino neeyongerako okumanya ekigambo kya Katonda era buli wenzi jja mu mpaka zino sisigala kyekimu mu kumanya ekigambo kya Katonda. Empaka z'amanya Bayibuliyo zibeera ennaku ssatu mu wiiki okuli olw'okubiri, olw'okusatu ssaako n'olw'okuna. Okusinziira ku mutesitesi w'empaka zino Mayinja Richard, Omukontanyi mutabani wa Katonda yakulembeddemu bonna n'obusirikale 2 ku busirikale 25 buli Mukontanyi bw'aba alina okutwala singa ebibuuzo ebimubuuzibwa byonna bituuka mu kitundu kye tulimu mu mpaka zino. Mutabani wa Katonda Israeli, ebibuuzo 5 abisse byonna obutandikirawo ate n'afisaawo n'obudde okulonda ebibuuzo 3 okuva ewa mukumbya Stephen Isaac. Bwatyo mutabani wa Katonda Israeli n'akukumba obusirikale 20. Sajja gamba nanonye kyapa omwaka guno muzikirize mbayiseeko tabo. Bwe yavuganyiza muguya Isaac nga yawanduse n'obusirikale 3-25 atubulidde kyamuwaliriza okwetaba mu mpaka zino ne bwawulira oluvannyuma lw'obutayitawo okwesogga omutendera omulala. Ekituufu okumumanya tekikoma nange nadiziwamu amaanyi oluvannyuma lw'okulaba abantu ab'enjawulo nga bawangula ebirabo neyawangula ekyapa ku 31 December omwaka oguwedde. Omwaka ogwo nali student nali ku ssomero naye nange ne mpulira nga nnina okuyaayaana nange okuba nga neetaba mu mpaka zino okuba nga nvuganya ku mpaka z'amanya Bayibuliyo. Ono yeebazizza omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda olw'omwagaanya ogubaweebwa okwetaba mu mpaka zino n'awera okuziwangula omwaka ogujja. Bishop David Livingstone Kiganda atuwadde omukisa nga naffe abavubuka oba ffe abaweereza abayimuka naffe tubeere nga tuvuganya mu mpaka zino era nga tuweereza Katonda n'okweyongera okumanya ekigambo kya Katonda. So kino ababiri bano baakubiriza abaagala okwetaba mu mpaka zino obutatya wabula basome era beetegereze Bayibuli. Iza nabo bonna bonna ababadde batya mune totya kujja mu mpaka zino kubanga omuntu omu yagamba a knockdown is not a knockout. Ne woba ovuddemu tekitegeeza nti oba ogudde osigala oyina essuubi nti omulundi oguddako oba oli awo n'akikola kitya kubanga kuno kubeera kuyigirizibwa era n'okweyongera okumanya ekigambo kya Katonda nga twewaayo okuweereza Katonda waffe mu maanyi ate era ne mu buyinza obw'omwoyo mutukuvu. Abakontanyi abaddako kuliko kisaakye Rachel ne Nabugenda Dina. Kabagahe Mary Rose yakusakidde eggulire lino ku KTV ya Malindi.